ku myaka 43 chales benard mbaziira kwafiiridde ekereziya ya lutikki luwaga egamba nti okuzzaawo omuntu amufaanana kigenda ku babeerera kizibu sabassumawe essaze ekkulu erye kampala dr sipian kizitolwanga nga yakulembeddemu okuyimba misa okusiima emirimu gyambaziira agambye nti mu bifo by'aweererezzaamu mbaziira abadde omuntu alina okukkiriza ayagaliza buli omu abadde n'essuubi mu byakola ky'asabye abantu okumuyigirako abadde n'okukkiriza okw'anamaddala era okukkiriza okwo kwe kwamusindika okukola obuweereza obuyitirivu obulungi omuzugu yaamise season d secretary yavadda nga ne komputa tezinajja gakubakasepuliti asepulite asepuliti naye nga kakuba bulungi nnyo ate ngaalina obwwonga obukwata kubwere omuwandiisi oteekwa okubeera omulabufu saabasumba nnyonnyodde lwaki chales mbazira abadde taweebwanga jjinja eri omuwendo kuva mu bwakabaka bwa buganda omutandaga w'abasajja be abaweereza obulungi ogwasooka naye kenafuuka na bishopu ne batumanze okumugamba kuba nalimum bulungi mbaziira mbwetewaze yagaa ti semwebalenyo mwe bale ddara naye needda n'ogwokubira oluvannyuma ekereziya yali ayagala okumuwa obuserikale bwa paapa naye mbwetewaze n'agaana bannange naye ng'ensi yonna eraba nga asaanidde omusumba wakasanaluweero bishopu semogerere nga yabadde omuyigiriza omukulu omugenzi amwogeddeko ngaomuntu abadde ow'emizi omunyiikivu mw ekereziya ate aweereza obuteebalira nebwaba nga alina kyayagala okukugambako katugambe okukubaakaamanga bishopu akakwata ku mulimu ogw'obukristu bunyire ngaakakugamba lwakwagala si kwekkusa ate nga tatya kujja kukulabula ate nga bwamala okugamba tagenda kunyumizaako banne nti mugambye bwe ndi katikiro wa buganda charles piter mayiga mu kwogerako eri abakungubaze ku lutiko elubaga asabye abantu obutaddiriza oba kuzikiza ngaenjogera y'ennaku zino bweri mu byebakola kyokka te babikole nga tebanoonya butaala na kuba waanawaana ng'abamu bwe bali ensangi zino obuwanguzi mu bya katonda n'obuwanguzi mu by'ensi biri mu butaddiriza oba mubutazikiza ng'olwanirira ekyo kyokkiririzaamu n'obutakkiriza bano abeeyogereze oukusuuza akayanziko abadde takola mirimu gino obuweereza kunoonya butaala abadde akola ebintu bye mubwetoowaze abantu bangi nnyo beetala mu buweereza naye baagala butaala era lwe batamuwadde entebe ku mukolo gufuuka musango muloopi ow'mu mboga agambye nti chales benard mbaziira ayagadde nnyo kabaka we sakon'obwakabaka bwa buganda nga n'okuteereza obukulembeze bw'ekika kya nnakinsige mbaziira abadde mpagirowaga ŋenda okufuka katikkiro mu 213 nga obukulembeze bwa nnakinsige bulimu ensasage nga tebalina mukulu wa kika akkiririzibwamu era n'ampandiikira ebbaluwa bwe yalaba wayisengaomwaka nga ndozandoza nti oba nnabivaako nampandiikira ebbaluwa endala mu bwetoowazi obw'ekitalo naye ensonga ye naagigyayo nanga bwe byatuuke awo neŋŋendo embuga kubanga baali bajulidde wasse abasajja kabaka bw'atyo katikkiro asabye abantu abalala okubaako bye bakoppa ku musajja wa katonda ono ogwayise okugenda mu ggulu basobole okubaamu ensa namwandu w'omugenzi chalisimbaziira wakati mu kunyolwa asabye ebba okumusonyiwa byonna ebiyinza okubanga byamusobako nga bali wamu mu bufumba obutukuvu nga babadde bagenda kuweza emyaka nkaga bweddo omwaka ogujja nze simanyi luli rwa cyalisimbaziira era simanyi kubaogolake wabula nz nzembadde mutawanya era cyalisimbaziira benad benadi nkusaba kisonyiwo kusaba kisonyiwo ebiddirira byonna mukama akumpeere ekiwummulo okutuusa lwendi kusanga ku lw'abaana dkitr aneti mbaziira mukasa atendereza nyo omukwano gwa kitaabwe gw'abalaze okubayigiriza eddiini okubayigiriza okuba abakozi ne beebaza nnyo eddwaliro ly'ensambya olw'ekyo kye bawaddeyo n'okujjanjaba omugenzi okutuusa mukama lwa mwise ate yatuyigiriza okusoma kati tubadde tusoma era tuli asanyufu nti kitaffe bweyagwa twaliyo mu dwaliro nga tumututteyo yali ali ekyegulo nga tuli awo tunyumya naye nga asaaga naye ngaali kukitanda alumwa naye twagenda okulaba nokukabonkozirumu nalekeraowgryalekerawo okwogera netuyita abasawo nibakolaku yokbabobatgambatwalamintensive care katasobodde kuva charles benard mbaziira abadde aweereza mu ekereziya okuva mu myaka eyo egy'e8n mu bifo ebitali bimu nga ye mutandisi wa kampala diocesian organising committee era ng'ono wa kuziikibwa olunaku olw'enkya ensambya ku ssawa mukaaga ez'emisana maak jackson kasule bib estere faina ageesigeka mu ddiiro lyo